Muganda wange alaba BMTV Africa, TV esinga okulaba okwetolola ensi yonna, endala zonna ziri ku byazo. Nagamba kitandikirawo naye era wekiggwera. Nange musajja wa Bene Kizomas aka Sejusa Organ. Mpozi kuno okusimira kugenda eri abayimbi ba Uganda naddala Bebe Cool. Taata Alafa Bawazuwena. Yomu ku basajja abakyasinze kati okuteekamu ssente era bakoze videos ennungi okitegeera. Ekintu kyakoze Bebe Cool kugamba wandigaye nti massive era kintu kirungi nnyo ezo vidiyo z'abazungu ze mwegomba ne Bebe Cool naye ekintu kyakoze ekitwala music wa Uganda maaso. Webale nnyo Bebe Cool kuteekamu ssente, akoze vidiyo ya ssente kitegeeza neera ataddemu ssente. Bebe Cool webale nnyo, webalire ddala. Abayimbi nga Ziza Bafana nabo bazzeeyo omwaka guno, bakoze Gravity Omutujju, Bafefe Busi, mwenna bambi mukoze nnyo, tubaagala nnyo. Dr Jose Chameleone, mwenna mukoze nnyo, Good Life bonna mukoze nnyo, ba Eddy Kenzo, tetwagala kulekayo n'omu, mwenna abaagala music wa Uganda ne ba DJ bonna bakuba music wa Uganda nga DJ Ericom, okitegeera kyova tugitumi DJ Ericom live in South Africa, BMTV Africa South Studio tumuleese okugezaako okupromotinga music waba tugenda kuba mu club next ase tosubwanga 10 December. DJ Ericom live in South Africa, East Africa night, amawanga gonna gyegale, mujje mumanyigane ebyana ebinyiriranga ebinaaba amata, byana ebi South Africa, byana ebirangi, byana ebizungu byonna gyebiri. BMTV ebiye ne Soft Studio, ba model bonna mujje mube enjoying bammwe. Tugenda kuyiwa ba model, tugenda kuyiwa kugamba kola ekintu ekiri massive, kamera nnungi nnyo, tujja bawa videos ku bwereere, ebifaananyi ku bwereere, kimwagala kyonna ajja kuba. Tugezako okupromotinga abayimbi abo abajja kulaba nga tuteeka music wa Uganda mu maaso, naffe bajja twogerako mu byafaayo ng'abateeka etafaali mu kuzimba olutindo olwatuusa music wa Uganda we yali alaga. Naye nga Bebe Cool, big up, mukoze kyamaanyi nnyo, naye nga bataddemu ssente mu BMTV Africa, Njako Land and Property Developers, Soft Studio, Paymasters, Zinc Gold Smith, batunda n'okugula gold, imported East African food, eyo yo ejja bbawo emmere ko n'ebyokulya byonna, oluyingira n'ekyokulya n'ekyokunywa. Okuyingira 150, VIP 200, emmeeza ya 1000, mukitegeera. Buli kyakunywa kyonna n'ekyokulya kibeerako kyoyagala. TR Investment, Tony aweereza ssente ku miwendo emirungi, okitegeera. Blood gwe nnyabo oba ssebo, mujje bambi, ebiwala gyebiri bikunjaani n'ebirenzi ebirungi byonna, ebiwala byonna byonna ebitiriba ebinyira nga ebinaaba amata. Buli Munnayuganda, abantu be Brakpan, Germiston, Randburg, Sandton, Pretoria, mwenna mujje bangi, Durban, Umaru Durban, kowola abantu bonna bajje, mwenna gye muli eyo, ba DJ Lavi bonna, YZP, abayimbi ba Prince Waga. BMTV Africa ekikola kigenda massive nnyo. DJ Ericom live in South Africa, East African night, tosubwa club next asenga 10 December. Ssaabasajja Kabaka wangale. Suna Abdul kamera kwali, Sembatya Shafi kamera kwali, proudly sponsored by Soft Studio. Nange musajja wa Zomas aka Sejusa Ogani, mutwagale, mutulabe ku Instagram, Facebook, any platform media, TV yammwe. Kausha Deolin, sinza kwerabira, tukwagala nnyo ki baby. Ssaabasajja Kabaka wangale.